tukwaniriza kwa nnyo ku Innovation Corner. Onaku olwaleero tugenda kwogera ku competition analysis. Munansonyiwa okubabbira ku bibuuzo kubanga ndi very interested okulaba nti tusobola nte okutegeera abantu be tuvuganya nabo. Si kuvuganya kuno okubbinkana naye of course buli business gy'okola wabeerayo omulala of course akola ekintu ekikufaanana. Tuli ne mukadde waffe Mugerwa Medicine Bikongolo, mukadde tukwanirizaako nnyo era ne tukwebaza emirimu gyonna gy'okolera eggwanga okutusomesa kwonna. Mukadde mbadde mpita ku mikutu gyo era neewuunya omuntu alaba Hope Channel nga tannabakebera ku platform za mukadde Medicine Bikongolo, omukutu gwa TikTok kwensinga okugenda ne waliyo messages empitirivu ennungi. I'm humbled. Yes. Esobola okuyamba omuntu personal growth, ebyamaka, finances, ebintu eby'enjawulo. So wobadde tofollowinga mukadde Medicine Bikongolo, tandika okumufollowinga. Waliwo ebintu bingi by'osobola okuyiga. So mukadde, unaku lwaleero tugenda kutunuulira ku ki? Twala okutunuulira ndowooza okiggyeyo bulungi. And we want to be as direct as we possibly can be. Ekigambo kye bayita competition. Competition. Buli bw'oliyingira akatale manya oli mu kuvuganyizibwa. Kakati analysis okutegeerera ddala competition yeeyo mu kifo ky'okutiisa. Abantu abasinga baggulawo, njagadde nnyo koyogedde. Abasinga baggulawo olutalo. Aha, kabbinkana. Banange njagala olw'okuba watandika essomero. Tekitegeeza nze sobola kutandika ssomero. Kituufu. Olw'okuba oyina restaurant, doesn't mean I can't come just in the next shop. Nange next space nentandikawo restaurant. Yeah, ate nga in another sense competition yekuza economy. Bwekiri. Kubanga wotaba na competitor ebintu osigala obikola nga wabikola. Ate n'ekirala Rodin bwe manya nti oyina restaurant w'ogitadde nange nenjija nenkuteeka kumpi. Abataagala ky'ofumba bajja kujja balye ewange. Abataagala kye nfumba bajjewo. That is why NASA yonna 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 ejjudde batunda biri related. The thing is, can you know how to act within the spaces of competition? Okay. So, omulabi ndowooza ofunyeeko akanyusa akatonotono. So, tugenda kugenda mu detail eza competition analysis. Era tuli ne mukadde waffe Medicine Bikongolo. Obanga oyina ekipya kyoyize kiteeke mukola mukadde kano ke kadda katuufu. Kakati mukama tumwebaza nti buli lukya atongerako okutegeera n'okumanya ebintu bino ne bibeera kitundu ku bulamu bwaffe ne bitabeera strange gye tuli. Kakati ekigambo kino kyennyini nga bw'okiwulira competitive analysis mu mbeera z'akatale kitegeeza nti abantu abakola ebintu by'enkola sibalagajjalira. Nze naddukako ku misinde saatuuka ku level we mwammanyira nti owaawo naaga nti Mugerwa twali tumutegeddeko mbaddusi b'emisinde. Nadduka misinde gyange gyali gya primary okusinga. Naye era ekimu ku binnyumira kwe kulaba abaddusi b'emisinde. Waliwo bw'oba oyagala okutegeera kye bayita competitive analysis naddala ng'oyagala okutegeerera ddala competition yebeera mu business naddala ne mu katale, abaddusi b'emisinde bagenda kikulaga era ndowooza ojja kitegeera nnyo. Bw'oba odduka emisinde, ekintu ky'osooka okunyweza n'okutegeera, njagala kino okitegeera okimanye olwaleero, olina kuddukira muleemi yo naye toteekeddwa kwerabira kutunulako ku baddusi banno. That's the best way gyentera okuyamba abantu nga nyogera ku kintu kino. Inzirukira muleni yange, totagalira muleni etali iyo. Actually, muzilire. Bebabera baduka. Bakugamba. Leni yomo okipinga. Na ye kasitova koko beyond a certain distance. Bakukirizo kugena muleni yona. Era ne mamu natero kutuke wa wakani wa kufinishing line. You run in such a wenti orwana nyotuke. Na yesebo ino kuchekinga ko. Erabo kati olwalero mkwega iri daba sobulo kubanga internet mujifuna. Online gendo teke mua abaddusi obalabe. Aduka kebera kubaddusi banabala labali batia.
kasitecho mu business kasitamo katale analysis eyo tojukola. Unfortunately abantu abasinga bannange bwetyo bwetufaanana, tulinganga abadduka feka ku kisaawe, olina eyeekuba mu kintu takoze analysis ku competitors be bali batya. So ebigambo bino mwabagoberera ndala mu Luganda lwokka tebikusumbuwa. Competition kuvuganya. Era ntera nnyo okujjukiza abantu nti whether you know or not, fena tuli mu kuvuganya. Ndi ku programu eno naye TV endala nazo ziri mu kunvuganya. Biki byenjogera mu programu eno ebikuumira wano omuntu aleme kunzijjako agenda alaba omulala. Singo tambuza kalimi, toka tambuza katinga nchaliko, jabiko la mprogramu zendala. Nebo unafuna akade, mgene mkole research, ode ku TV yo. Ogene ngo tambuza. Nenga buli wogenda, owa oda chike, emu. Chano zinga kumi. Ogendo kumalidi zanga, waluo wogama anti, wanusina kuvao. Tumuna lindi kuprogramu ngankora, yoru jegere kuchenda mwema akatonyeze mwenda, ku Prime Radio. Na ye, omukubi omu ya kola statement jena tuwa langa nkuru nyo, elamba denji zimbira konye mirimu jangeje nkora. Yaganti, guno gwe mulundi gwange ogusoso kwegatta ku programu eno. Na ye, nabadde ntambuza kalimi nonye chempulira chenjagala, ekinyumira, atenga chingasa. Nagenzo kulabe dachike munga njisigadeo, dachika tanu nganzigadeo, paka programu wewedeko. Abantu mu business baso uloku kusigara ko, amidist, bandafabalala. Tosobola kuchikola, okulekanga competitive analysis ojikoze. Chechi, okutegerera ddala abatuvuganya mukatale, chitegeza. Obo kubekebeja, chitegeza emitendera jona joyitamu, okutegerera abantu bano, number one, aba mvuganya bebani. Aba lokole. Ba Pentecostals. Mbatumideka bali ku program eno. Na ye. Aba sumba baba lokole choso koku bayigirako. Bayiga. Nga makanisa traditional churches temubera ndongo. Neba manyanti abantu abasinga obungi bagala nye bidongo dongo. Bakola ko research emu. Jesse njukira bulungi nandi bademba wa facts. Nebagamba nti Africans listen to the loudest music. Nti bo genda ku continents. Africans, Europeans, Americans, Asians in that order. Mboba Asians bebacha sinzo okulira music ku volume levels ezo wansi. Dali nsoma akantu ako nakagala nnyo. Nero akiba Asians mbube basinga. By their nature mbeera zaabwe, bantu abagale nnyo kufumiitiriza. Kizibu nnyo kufumiitiriza mu bidongo ebireekaana ennyo. Kakati njagala ekyo kitegere nti mu bantu bonna b'obeera olimu oteekeddwa okutegera ba competitors bo, otegere nti abantu bano benvuganya nabo mu masomero, benvuganya nabo mu business, abalokole bo kye baakola baakwata ekidongo ne bakiteeka mulebe buku b'abantu abasinga mu Africa ekyo kye baagala. Walio chegendeleza nti kanisa za abalokole ezidi mu Europe. E wali abasajja ngaba John Hegi. ebintu bino binyumira. Njala nyo biteka mu bintu bya bulijja abantu bye bamanyi. Bakurefulo dola. Abo njogedde manya ga abasajja abasumba abalokole. Ebidongo ebyo tebiriyo. Ne wabera yo kuyimba kuba kuyimba kusenekerevu. Kakati Pentecostal churches mu Uganda. Ekimu kubiyambo kumira ya bantu kidongo. Namba tu kubulira njiri bantu jebagala. So si exactly omuntu enjiri ja teke doku banga jaulira. Na ye waliwo omuntu enjiri jaulira jayagala. Prosperity gospel. Era baba lokole nzendo nsubira. Abata andika bakola market survey. Obulokole bwa mu Africa bulala. Obulokole bwa mu Asia. I was in Asia in South Korea. And I attended one of the biggest Pentecostal churches. I loved the church. Very different. Actually, bakutegeza nti they were Pentecostals you not believe. Kubanga balala nyo. Pentecostals setting yabwe ya hymns.
Lwaki why am I laboring okozesa ebintu nga amakanisa kuleeta by'amadiini and all that ndyoke nveeyo nkulage nti you risk a lot bacompetitors bo obutategeerera ddala bakuba batya ekintu kyabwe kino kitegeeza nti noonyereza nentegeera amaanyi g'abantu abakola ebintu byenkola nga nze nentegeera obunafu bwabwe nentegeera services zaabwe bwe ziri nentegeera product yaabwe bweri nembitunuuliza ebyange byenkola nenoonya gaapu awo underline that nenoonya gaapu awo nze nenjenyigamu kakati kitegeeza ki understand the market landscape market landscape ntegeeza ki bacompetitors bange banomba tegeerera ddala abaffe akatale bakakutte kyenkana wa singa oyagala genda mu kawunga kampe ekyokulabirako mu Uganda okola ensobi y'amaanyi ng'ogenda mu kawunga n'otamanya market share ya Maganjo Green Mirrors. Mukadde Rujja nkutumiddeko nyala kwebaza emirimu Mukama Katonda gy'akukozesa n'olw'okutandika Green Mirrors. Make a mistake ojje mu kawunga nga totegedde Green Mirrors. Oba oyagala oba toyagala alina ekitiibwa ki. He's a giant. A giant not only in Uganda but a giant in Africa as well. Kakati singa oli mu masomero. Masomero ga Honorable Muyingo. Bw'oba togatunuulidde ng'oyagala kufulumira mu kiraasi eyo. Gwe n'ogayitako buyisi n'ogamba nti saagala kumanya. Obeera otulimbye. Nolwekyo, understand the market landscape. Identify who the key competitors are. Bonna togenda kubanoonyereza. Mulimu abantu mu ba competitors nga they don't matter. They are competitors that never matter. Ne mulimu ba competitors nga buli we bakofinga abalala senyiga abakwata. Abotekeddwa okubanga obalowoozaako mu area yonna mooli. Bweba market base abantu baabo ababagulako abasinga obbawa ssente beebaani era beeyambisa bukodyo ki. Olwaliro mu pulogulaamu enno kye tusinze okuteekako ennyessira abantu banno benkwasaganya nabo nnyingidde ekintu kyabwe nange ndi mu juice nange ndi mu byabulamu. Naye abali mu byobulamu abakuba mohabo. Bahabalisti mwe namba tumiddeko nga mbeereyo ne mujjanja bantu naddala bahabalisti abatali mu buyaaye. Kakati bwe mbanjala kuyingira habo medicine. Who are the giants in habo medicine? Strategies bakozesa ki? Oluusi endesument njikola ku bantu nga nnyina ensonga. Mukadde Ssekitoleko owatalemwa. Nkutumiddeko nnyo ku programu ya Fene ya Innovation Corner. Omusajja oyo ekinjagaza habo we amugattamu okusoma n'okutegeera. Bahabalisti abasinga byalaba senga atabula naye byatabula. Mukadde Ssekitoleko mu misomo gye ateekamu nnyo okunoonyereza research n'akunnyonnyola era ne bw'otunuulira butinzi bwe bw'aba alina habo we gw'atunda. Agezaako nannyonnyola endo mukadde Ssekitoleko owa talemwa tegeka sente era ndoza Rodini ajja kunoonyaako. Rodini ajja kunoonyaako kuba akalango ku Hope Channel tukubidde kabwerere naye tukakubidde kubanga kansonga njagadde kweyambisa nga kyakulabirako. Nolwekyo tegeera abantu bano strategy eziza strategy ya Ssekitoleko by the way atunda strategy ye y'amaanyi kusomesa bantu n'abaguzanga amaze basomesa. What is strategy? Bahabalisti abasinga kino kiwonya kino kiwonya kino kiwonya kino genda kizibu nnyo okusanga Ssekitoleko nga agenda yeerangalanga. Naye nze ndowooza is one of the greatest herbalists be tulina mu ggwanga lya Uganda kubanga strategy ye eri clear. Akalala mu competitive analysis opportunities ne threats wetuzitegeerera. Opportunity gye mikisa egiri yaawe egiraga gyaliddwa. You can take hold of them. These are your opportunities. Na yate n'omanya n'ebizibu. No, why? This is a threat. Gundi yajira bwati da n'agaziya mu kugaziya ne kimwokya. Kitegeeza no business. Tesukka bunene buno.
Ha, okwegatta n'abayivu n'abesente gwe ng'oli mwavu. Lwaki na buli kati bakyabba omunaku mu bibiina bino byasimanyi twekembe tukulaakulane? Nziramu statement egenda okubeerawo emyaka gyonna and I will be proven to be true kubanga namala kola research. Okwegattako n'abantu mubeeko bye mutuukako kunyuma nnyo nga beweegatta nabo. Kino mmanyi abasinga mukiwuliranga ekiri contradictory, naye it is a fact. Research baagikola, baagikolera mu Ghana. Ebibiina byonna byonna ebyobwegassi ng'abeegatta bawusevinga essente zaabwe benkanankana amaanyi n'obusobozi n'obuyivu buli around the same, they have been the most successful actually not only in Ghana but in the whole of West Africa. Kakati eno gy'oli gy'osanga omusajja profesa, musajja omwezi afuna afuna obukadde asatu yeegasse n'omusomesa wa primary gwe bawa 500 omwezi. Abagezi bwe batyo n'abagagga era bye bibiina ebisinga okubeera dominant eno mu East Africa. Modo gye bajja mu West Africa baali baagala giguza wano, researching nga informinga mu East Africa why ebibiina by'obwegasse by'okusevinga essente okwekulaakulanya bifeiringa. Ab'amaanyi beegatta n'abanafu, ab'amaanyi abatono ne babba abanafu abangi. Tegera amaanyi go we gali, tegera opportunities we ziri. Discover gaps and make use of those gaps. Recognize the potential threats. Threat kati ng'eyo mwenjagadde bala bulamba buuse. Teweegatta ebibiina ebyo kasita obiraba nga byatandikibwa basajja bagagga b'amaanyi, be careful ng'ogenda. Anti nze mugerwa ebyange enjogera bwentyo abantu babitegeera luvannyuma ate babitegeera ne bajja simanyi watugambanga wakolanga otya, sikyayagala nnyo kumbulira nga be nabagambanga njagala mubuukenga mutegeerenga bukyali. Noonya banno be musobola obusobozi, muzimbe obusobozi bwammwe buveemu amaanyi. Obwegafu abantu ne beegatta nga banafu ne bagenda nga baddira amaanyi gaabwe amanafu gavaamu ekintu eky'amaanyi ne basitukira wamu. Ne kakati odidde akakaddeko okateresezza omusajja alina ebizibu bye, miliyoni zammwe 2 zitudde awo azirabako. Ne bwe mbeera nze mugerwa nzikolere ki? Nange nzitunuleko. Muyina biliyoni 5 mwaterese omusajja alina diru bagimusomedde China, abakolere ki? So ebintu bino bituyambe ba competitors obategeere embeera zaabwe and all that. Ekyokusatu kinaloza nti kyabadde kikulu nnyo tuteekeko essira benchmark performance. Rodin ye yakiggyeyo bulungi nakyagadde nnyo, si kabbinkano, si kufiirawo. Your competitor, there's a difference between your competitor and your enemy. Your competitor is not your enemy. Gende wa mukadde rujja bwe yala kutandika kawunga akuliremu, si mulabewo. To benchmark kitegeeza sigenda kukatinga mpestinga ekyoli, naye kanneewala ensobi ze nandikoze nga njigira ku munnange, kanyambe best practices nziyige. Bane bino ebintu mbeegayiridde. Osanga amasomero agavuganya nga balina embiranye b'oli talaba ku munne. Mugerwa njala kwebaza Katonda obwongo obwo Katonda teyabumpa. Omuntu ansinga mwagala nnyo tafuukangako mulabe wange yadde n'akatono. Otherwise afuuka atya mulabewo? How can you get better? So ekigambo kino newankubadde tukiyita your competitor oba gwe muvuganya naye mu business, but it directly means nti these are people who should be your friends. Learn from them, learn from them. Omuntu yenna gwe weegomba mu business yonna, benchmark performance. Compare your business performance against that of your competitors to identify areas for improvement. Ekyokuna ne kituyamba okukola kye twandise strategic decisions, insight sizino byengenze nfunamu byengenze ndaba. Let me give an example, nyala nyo kuweka example. Ngenze nga nsoma nga netegereza nga nnumba abasajja bonna bonna bendaba abali mu masomero, naye ne nkizuula nti ekimu ku nsobi ze bakola bakuumira abaana ku ssomero ebbanga eddene, mbabbirako ko ku bukodi obumu. The next person agenda thriving mu business ya masomero bamu aba masomero tebagala giita business, manyi bala nyo pretending ambu ya offering a service.
This is not a free service. You are earning money. You are making profits. Na ye, omuntu anaddayo ku nkole lye eya half day, agenda kufa sente. The longer you keep children in school, in class, has no direct correlation in a performance yabwe. Abazadde kakati baagala amasomero. Nyina muwala wange gy'asomera. Ne bagenda ne bongeza yongezaako just, ali mu candidate class. Abazadde bonna, very affluent parents, they said, ekyatujja mu masomero gali, kwali kulwisaayo baana nga basoma. Kemukole ensobi ne mungezaayo yadde eddakiika asatu mu bali mu candidate class. Bali abazadde nabaagala baagamba, abaana baffe bakyasobola okusoma. Ne bayita mu candidate class nga beeyambisa. Muzadde omusirimu erabira ku platform kwe tuli ffenna yakola statement n'agamba nti in any case singa kibadde kisoboka mwandikoze 1 hour less. Badde ali ye waka bawumule ekimala babere n'amaanyi ne balansi mu bintu ebirala basobole okusoma obulungi candidate class yaabwe. Nagamba no level y'okutegeera ey'abazadde gye twetaaga muli muzadde. Kuba abazadde bangi mwe mukyapushinga abaana kati omuntu agenda okukwata type y'abazadde bwe kaliba y'abazadde be batyako amasomero ngaago si mangi. Masomero gaffe ovuga ku makya saawa 11 omwana ali mu kuba agenda ku ssomero. Naye ng'omwana oyo ajja kuddamu okulabika ewaka saawa 2. Nowanda abaana performance mbi. Nowanda abaana tebakyayagala kusoma. Kati ali mu business ya masomero omugezigezi ng'ajja atandikawo ekintu kye nga ganti fa abaana basoma okuva ku saawa 2 tubata saawa 9 bonna. Regardless of whether it is a candidate class or not. Ayingiddewo na style, ayingiddewo na nkuba mpya. Nebirala bingi, nebirala, nebirala. Kakati, waliwo ebintu bye tulowooza nti byandibadde bituyamba nga tukola analysis. Number one, kantegerere ddala, mbiyita mu lukwakwayo, wano sijja kulwawo. Competitor wange yaani. Some idolers along the way pose as our competitors, but they are just distractors. Nentera nnyo okugamba abantu nti mu bulamu bw'ensi yawula abantu abaliko omugaso n'abantu nga they are time thieves. They are time, we call them time thieves. Time thieves bali ku masimu okwonge nakubira simu naye nga ne sense of direction ey'emboozi gye munyumyako tetegeerekeka. Kakati ne mu business muno ngo identifying our competitors, they are people who guys as your competitors, but they are just your distractors. Abo bategere oba awule. Akalala, kenagado kukola, do a quick short analysis. Short analysis, nebobo chulira mulundi gusokate chikalu ubirida. Chitegeza, nti kantunulire strengths. Ezaba nanga, abansoka momo, masomero gano, mukawunga kano, mungoye, amanyigabwe. Kakasa nti nayo gasolo kufuka manyigo. What are their weaknesses? Kagamba ko sort kali SWOT. So ka W yako ka standing for weaknesses. Obunafu bwabwe buli ruda wa. Kakasa nti obunafu bwabwe ko capitalizing ira. Singo wasa omukazi eyava modia eddala. Onyumyanga nnyo era mu abawasa abakazi ba second hand ngojeke ebyokumwego mbaka akabina na biki ne simanyi figa ye simanyi alabika bulungi kakala keko funa yolu mu mugende muli emmere nga muli mukafaka ali quiet akulombo jeze kya musikya isa omusajjo lina dukayo. Otherwise togeda kumukuma oba okufumba mu maka omwali omukazi wa munga wa musanga ya agenda. Kakasi za danti omusajja ono akubulira lwaki yagoba omukazi oyo. Ekitali ekyo, you will follow the same route. Ngoli we yalemwa, katine mu business kwe tubeera. Weaknesses zilichi. But what are those opportunities? Kika o. Kola kasota analysis biwandike. Mekisa chi jenda bejiri ya wu. Nchi wange. Bwe nkwate duka nendituala ku NASA. Abale mwa wali. Nze bajja kunsanga mangu. Strategically wanunga wendi. Nti abange bwenzirira mu groupage nga tusubula okuva e China mfo ky'okulwanagana nzenze kambe nga mbona abona kakati ngenda kuba nange ebyange mbifunira kuba nanga abalala it is groupage
tugatta wamwe ngato nezibera mpitirivu mu Uganda ne bampaka ezange. As opposed to gamba, hey, nali nyonyi nsubula China. Manyi na Uganda munnyumira. Mwagala nye bintu ebitfriendi nganda yete mu tera kutula wansi kulaba implications zaabyo. Nsubula China, nenga center azimalira mu air ticket na kusula eri mu hotels. Bana abagezi gezi bakola da market survey, market research bino byetogerako. And they are doing a groupage. They have never stepped foot in China, but I mean they are doing quite well. Na yegwe wa mixing ebintu bibiri. What did a trip, what would have been a business trip wajifula ya tourism kulambula. So bibi ku bintu bino byetuteke doku banga tukola. Akalala ke nalowozeza akawe akamala yakagamba ko threats. Bintu kibyenda banga singa sibi salide magezi. Biri na possibility okulemesa business yango genda maso. Example mje nyinzo okuwa business zonna ezili mu bifo that are hotspots ku riots. Ekifo kya akatale ka Kisekka. Okuleka President Yoweri Kaguta Museveni na abasajja be okukinafuya. Naye business nga zayononebwanga hotspots for riots. Kwekalakasa kubanga kwekalakasa and all that. Strikes zibanga strike. So, is that where you want to put your business? So, threats. Otunulide bintu nga kwegamba. Bobato bisalide magezi. Bigenda kukosa business. Byonna biri mu competitive analysis. Mnobulalo busigadde market positioning. Ba competitors zibanga nakyogedde koda. Market bajitwalako kitundu ki. Akakasigadde wo. Nsobolo kaganyulwa mu banna feba na Coca-Cola era nabo kambogereko buli bompuliranga erinnya ndiyogera mangu kitegeeza mangi na kwogera kirungi Coca-Cola simanyi mirinda ne Pepsi abasajja babeizeko waliwo ne gwesijja kwogera iyolo okuba byamugendera bo bisijja kumogera they nearly had a breakthrough ngoloza anti musoda industry nabo bazze bakikubye. Na yaba basajja baveko bategera they are the giants there. Abasajja abo bayingira ekintu kyabwe ne bakisiba. Gwe dadala boboli serious nkubulire ogende mu business ekyupe eyo nga bw'ogirabe eyo. Ne bakuteramu soda nga bwafaanana ne bagiyita lukumi. Naye bo bakuba ekintu kyabwe kakati kye bayita scales, large scale production. I'm forgetting the term jiba kozesa. Na ye, okay. Kwegamba, mikisa jofuna, neinga jiva mu large scale production. Bo cheba kubisa. Bojano obe nyigamu, niwe waganti fechupa ya sode, bade kulukumi katujitunda bitanu. Na haba yindi, by the way, haba yindi bako sanye mkole yu. Hakukuba buwati. No, nebuga ojano ganti after 1 month ajja kubazeeyo nakivuga mwaka kubanga aina sanka capital alina reserves ziri awo omuyindi ajja nakole duke wantu nenga aina sente myaka ebi kubago ba mu business mwenda mujivemu kati after those 2 years mwenda mwadana yodda mukyalo abave soloti badde soloti abali masaka badde masaka abali bava mu busabu nokulunda ente baddayo. Nwendo nga ajizayo. So, gezako nyonyonyo as much as you can. Okulaba ngebintu ebyo nabyo gendo bikolako research okutegeera bakulekedde wochi ba nze nyenza kubanga akawugira ko ngatambulira muntu ya nebirala. Financial performance. Bobo sobola ba competitors. Olusi ba competitors mubatia nga bali kumanyi galoni. Business nyingi ze mutia. Muzitira bwerere omusajja yakola statement yabo batono nya bali honest nga ye yagamba nti neunya abantu banja abati okutandika emirimu gyenkola naye nga balina sente ezaabwe ezisinga ezange nze zenyina nze nga nina sente zibanjibwa lulukyo otyo omuntu era biringanga byakuwasa lusi kadozi kabavubuka nka basuuliramu wano mu bya relationships kubana byombyagala nnyo obayamba. Ujia noti omuwala. Ningu omutira bwereru omusobola. Na ye kubango omulabidde bweru no omujaji. Nga singo tude wansi ku dating.
ne business walo chituita business debts no tegerera dala competitor wo ali atia mufo choku mutia atojja kuwa amanyi. You have the impetus to start your business sooner than you had expected. Finally, direct ne indirect competitors bano ndoza batogera kuba direct competitors abononze sibe nyina ko nnyo obuzibu bana bali indirect be nyina ko nnyo obuzibu temutera nnyo ba wabisera na balowozaako. Direct competitor yo yakolera dala ekintu kyokola ali mu migati nawo oli mu migati kakati abo tegera bintu byabwe bakola olabe nga byonna bitubadde twogera waggulu wali abo sijja na bamalira ko bisera naye abali indirect be bakyasinze okubeera abazibu ba indirect bano bazibu boche bakola bakola products oba services nga zirabika za njawulo erabo zitunulira seze kuusa ku naye nga singa odide kicho kyokoze n'okijjawo botuzaawo ekikye kikolera ddala. Ampe example, singo ba demo service singo ine somero osomesa bana ko higher level sajja najja yina gamba nzinzi wabyalani gosomesa bana simanyi business administration simanyi marketing simanyi bikoze bitya yena gamba nzinzi somesa byalani nzinzomesa kufumba keki omuntu oyo muwengo obongo nebisera oyo indirect competitor ate muzibu nyogwa ga feri olitali mu business administration a olitali mu marketing naye abana bagenda okulaba buli mwana ava wali okusoma keks buli mwana ava wali okusoma computer ma afuna mulimu agaggawala abazadde buli omwana bwatuka ku senior 4 abandi kuleetedde abaana baba twala woli. So business tugezeko nnyo kutunulira abantu be bati batulemeseza nnyo okulemesa in quotes batukubye ne batujja mu business kubanga teri abafaako. They are there. You actually meet them, you don't think they are your competitors. They are. The only difference is they are your indirect competitors. Nsaba Katonda atuwa amagezi okulowooza ku bintu ebyo. Gezaako ku analyzing amaanyi g'abantu bano. The bottom line mu ky'okuyiga kino olwaleero si kuvuganya bantu kubaloga. Wano tukyalina ebintu ebiri very barbaric eby'ekisiro ogenda okulaba yabali eyo mweroga ne babalyako ne sente ku basawo. Manya Baganda balaba basawo abo bonna bonna abakola ebyambyo ne mbayita basawo Baganda. Naye ekituufu kyandibadde ekyabasamize n'omusawo w'ekinnansi naye abeera mulala. Omuntu ajjanjabisa eddagala eryaffe mu butuufu wano tumuyita musawo wa kinnansi. Kakati ono akola ebyokuloga asiranye bizinensi y'omuntu oyo gwe bayita omulogo. So abalogo bemugenda ko ne babali ake sente ne mufuna n'ebisirani n'agalwadde mutawanira bwerere. Just do research, do competitive analysis. Once you understand your competitors, nolaba gaps zebalese onokubayigirako, not even the sky will be your limit. Mukama akumpera omukisa. Kwanirizaako nnyo era ne nkulisaayo mu kanyomero kaffe era mukadde waffe abadde atusomesa ebintu eby'enjawulo ebikwata ku kutegeera bakompetita baffe. Mu kanyomero kaffe kanaka technology, leka tutumye ku tools eziri simple ezituyambako mu layini emu eyabakompetita. Enda kwogera briefly ku tools bbiri. Tool esooka gye ngenda okwogera kubagita Google Alerts. Google Alerts. So Google Alert eno etuyambako nti osobola okubanga oyina kompetita wo, okay, naye ng'oluusi toyina budde nnyo bumonitoringa naye nga kompetita wo ayina website nga ayina social media channels. So okozesa Google Alerts okuyambako nti kompetita wo buli waabaako akapya kaleeta. Kubanga era kampani ezisinga esaawa zino products empya zezireeta ate ezizisa ku social media okulaga public nti tuyina kyono kyetwaleese oba neza updatinga ku website. So wabeerawo akapya konna akajja Google Alerts ekukiipinga ng'oli notified. So ekugamba nti kompyuta wo atandise okukola kino na kino na kiri. Kompyuta wo atandise okukola kino na kiri. So osobola okweyambisa kye bayita Google Alerts. Osobola n'ogenda ku Google n'osearchinga Google Alerts n'olaba engeri gy'ekolamu.
Tool eyokubiri jenyagala tuogereko bajita similar web. Bajita similar web. So ojagenda o researching ku similar web. So similar web enono antena yo nunji nyo. Nti wogenda ku similar web osambusa website ya competitor wo. Mujukire nti wosamu website ya competitor wo similar web ekuyambako ku ebintu ebyenjawulo ebisukako ne ku Google Alerts. Similar web ekulaga abantu abagenda ku website eno bavaawa. So bayinza okulaga ekitundu nti abantu abagenda ku website yoli munno basinga kuva wano. Era egenda maaso n'ekulaga ne interests zaabwe biki bye basinga okusearchinga ku internet, biki bye baagala. Era ne bakulaga ne bakompeyaringa traffic competitor wo gwafuna ne traffic nawe gwofuna. N'omanya gaps kizo osobola okubanga oziba. So similar web ate ekuyambako nti competitor wo wabanga alina ekintu kyakola okusinga osobola okukitegeera. Era bano ba customer abajja ku website ye basobola n'okutegeeza nti afuna nnyo abakazi. So musobola okubanga mukola business yemu naye gwe nga wakapitalizinga ku basajja naye nga ye ba customer babasinga bakazi. Nga w'obaako engeri gy'okyusiza naawe n'otandika okwengejinga market y'abakyala ate ng'osobola okugenda mu maaso. So tuuzi zino njogedde ku Google ku sose ne njogera ku Google Alerts ne njogera ne ku similar webs. Tuuzi zino wetuzikozesa zituyambako okutuinfominga ku bakompetita baffe. Of course waliwo general tools nga social media gyetulina okwogerako nti osobola okustalkinga social media handles eza companies endala n'olaba nti ki kye bakoze ekyenjawulo, ki kye bakoze ekyenjawulo n'ogenda mu maaso nga ate naawe oyongera ku business yo. Wobanga balina ekintu ekirungi kye bakoze siga nti kyennyini nnyini ate ky'oincorporatinga wabula obaako by'oyigirako kubanga musobola kubanga muli business bbiri nga zikola ebintu byebimu naye nga nte vision ya njawulo. So tukozese tuuzi zino zisobola kubanga zibadde mpya mu matu go naye tekikugaana kuzigezaako Google Alerts ne similar web. Tweyanza nnyo katusisinkane mu kanyomero akaddako. Tukwanirizaako nnyo ku Innovation Corner tukomyewo n'akanyomero kaffe aka Ask the Expert. Tuli mu kanyomero kano aka competition. Abantu abasinga mukadde ngira we twayogedde bakuyita kubbinkana. Nalabako omwami eyo gyembeera mbeera saidi zebbunga yali alina omudaala gwa chapati nga amanyiddwa mu kitundu ekyo mbeera nga bamuyita rasta. Newajjawo bambi omuvubuka ndoza yava eyo mitala eyo Mbarara n'akola omudaala gwe okulina si kulinaana otambula waliwo ne ka distance naye omwami ono rasta ng'ava ku mudaala gwe n'agenda n'atiisatiisa okutiisatiisa n'okuliko okulimu biri n'ebyoyogeddeko ebyobulogo ng'amulaga nti talishu oba anaasobola okuddayo Mbarara gye yava. So abantu bayinza batya okukisimplifyinga ne bakijja mu busungu obwo okulaba nti ono akola kintu kyekimu ne kyenkola anzibako ba customer bayinza batya okweggyamu mentality eyo. Mu Lungereza beeyambisa ekigambo health competition. Yeah. Health competition. Okuvuganya kubanga oyagala toyagala tuli mu kuvuganya olaba n'abooluganda sister and brother oba brother and brother, sister and sister bavuganya. Yeah. Naye bavuganya batya in a health manner. Yeah. Womanyira nti kakati ovudde mu kuvuganya okw'amagezi okuli healthy and constructive kwe kutandika okuwulira obubi ng'omuntu omwagaliza n'okufa. Omanya muli mu ssomero naye mutandisi munno ow'amasomero yagala afe obongo bukuga nti bw'anaafa bonna bonna babadde bamuleetera abaana bajja baleetera competition nga betwajanalyze nze etegeeza kantegeera amaanyi g'omuntu oli ne byalina mbyeyambise. Yeah. I benchmark bifuke ekitundu kunze. 2 kantegeere gaps weziri, weaknesses weziri
ndabe nga nange tebufuuka bunafu bwange. Yeah. Nolwekyo nsaba abantu tukitegeere nti abantu ab'emitima emibi tebatera kugenda nnyo mu maaso. Mm. Trend zizonna ze tulaba ze tuze tuanalyzing oba mu kanisa oba ku kyalo. Mm. Abantu abalina competition ye ekisiru eyo kwagala okuloga eyagaliza abantu okufa. Mm. Omukisa gwa Katonda gubabeera wala. Chitofi. Healthy competition rodi ni bobo okola kyenkola naye ne tusigala nga tuli ba mukwano ne tulu njijja wuwo. Mm. Nze ndabyeko ku masomero amanafu nga gatandika. Mm. Nga beeyazikane ku bitabo ku neighboring school. Chitofi. Kakati singa ono w'essomero eyo wansi yateekawo embeera nti zaabika emipiira tuli mu kabbinkano. Mm. Kitegeeza n'ebitabo tojja funa mukisa. Buli muntu yenna atusingako mu nsi. Actually njala kwogera n'abantu. Buli muntu yenna mu nsi nga alina kyakusingako. Yeah. Mufuule mukwano gwo. Kituufu. Okay, mukadde. Kati waliwo nga tuli mu kisawe kino ekya business. Mm. Waliwo nga bakompititabo. Mm. Ekyamazima banafu. Mm. Kugwe. Mm. Nga nawe obatunuulira obanyooma. Mm. Abo kiba kyansonga okuba followinga. Mm. Oba osobola okugenda maaso n'okukola ebyo kubanga. Mm. Ngulaba tulina kyoyinza bayigirako. Mm. Kiri awo. Mm. As in nga ndikadwe ndi mu ngato za business owner. Mm. Nga igwali ku top. Yep. Bana bagezaako bakyali wansi kyansonga. Mm. Nabo okuba followinga. Katonda yategeka ensi generali. Mm. Era Katonda omuvangako. Yeah. Nga buli bw'olaba ng'omuntu yenna nga tolina kyoyinza kumuyigirako, you come back to yourself. N'omanya nti obuzibu buli naawe. Mm. Abantu bangi abakola ebintu ebinene bafudde abantu abatono nga research ground. Yeah. Era ng'oggyeko nti olina kyoyinza okumuyigirako naye even directly waliwo kyojja n'ogamba nti omuntu ono kaneeyambise byasobola okukola bifuuke input. Output ye efuuke input mu industry yange. Mm. I'll give you an example. Ndabye amasomero, waliwo omusajja omu omugagga mu masomero gwe sijja kwatuukiriza. Enkola ye engeri gy'afuna abaana. Mm. Ajja mu masomero gano na yamaakinga abaana abagezi obudde nga bukyali. Somero linyomebwa. Nakana mwana mwavu munaku. Naye n'amugamba nti fuba nnyo osome, nze bw'ofuna obuna oba n'ofuna obutaano ku P7 ewange nkuwadde basale paka bunamalako o level. Mm. N'akwata abasamba abakubi b'omupiira naga nti bw'obanga kapiira okanoza. And that is how they have marketed their schools. Yeah. Bali babiri aba basajja sijja boogerako saabasabye lukusa. Yeah. Ne nandiboogeddeko. Mm. Omu atwala brains. Omulala atwala skills. Kyokka yonna jajja abaana tumanyi. Mm. Fa abagoberera ne tukola research mu background. Mm. Agenda mu masomero muli baana banaku. Kubanga omwana w'omugagga muzibu. Mwana w'omugagga. Omuzadde tatwala mwana. Best kubasa gye bagigaba. Omwana we yasalawo gyamutwala. Kati ye akolagana n'amasomero amanafu. Ye jaya nti wa amaanyi. Mm. So buli muntu yenna when you look carefully enough. Yeah. Buli muntu mu nsi ekyo ze kyenjize. There are things you never learn mu bantu abalabikanga ab'amaanyi naye ng'ate abantu abanyomebwa aba bulijjo. Sometimes ebintu ebimu reality ye kati ng'oggyeko kino kye twogerako reality y'ekyalo nga bwe kiri. Mm. Okitegerera mu mboozi z'ababoodabooda bo bagwamu kaawo nga tobayitako. Mm. Ne munyumyamuko bye munyumizaamu yakuwa reality. Kati ne mu business b'olabanga abatono. Mm. That is mu market and all that, market share and all that. Yeah. Make use of them. Okay. Toyanziza nnyo. So actually katono nnyo. Mm. Mm. Oluusi n'abamu banene nnyo. Nga tebayinza gatta naawe emboozi. Kituufu. Naye kakati nze ali dominant mu industry eno. Bano ab'owansi kambeeyambise. Mm. Bwe nnaaba nzikirira nga sina we neekwata. These are the guys abagenda okunyambayambako ne kutuuka wansi. Why? Balaba linkages weziri. They can see nti omuntu ono buli bw'ava mu industry tufiirwa. Because oyo competitor omugwe, oyo musajja omugwe nkugambye ye kyakola n'essomero alisasula. Mm. Omwana ne bamu influencing ogenda mu ssomero lye atwala top brains, omulala. Mm. Atwala top talents and skills. Okay. So kitegeeza buli muntu olina ky'osobola okumufunako. Yeah, sure. Yeah. Sure.
So kati mukadde nebibuzo bibiri ebisigaddeyo. Ekisooka waliwo omuntu nga buli walaba competitor amu acquiring. Acquiring kiringa nti olaba ekintu ekyefaananyiriza ng'ekikyo nga mu maaso kiyinza okuba threat. Either mu ngeri eri lawful ajja as in n'akuacquiring oba indirectly mu fraud naki gwe nakusaanyawo n'ovaayo. Namekinga sure nti tewaliwo atunula left right kuba nina emizanyo gye nali ndaba nga example gye wakozeseza nga ono ye buli gwalaba alinga n'atera omuyitako waakiri amukoona n'aluzinga balance n'agwa. So abantu abo balina buzibu ki obuyinza okubenganga mu maaso eyo nga ye buli competition gyalaba either agisaanyawo mu mateeka they acquire the company the company bambi nevaawo oba mu ngeri ezitali nnungi n'asaanyawo business eno endala. Coca-Cola ne Pepsi they have coexisted for quite some time. Yeah. Agamu ku maanyi gaabwe buli omu alina kyafunira ku munne esijja gendayo nnyo. Naye buli bw'olwana olutalo olw'okusaanyawo kompetitawo ekimu ku kintu eky'obusiri omuntu yenna kyayinza okukola mu nsi. Kankuwa example ya byabufuzi. Nze mbeera kubeera mu byabufuzi nga ndi munnabyabufuzi nkibala nga tekikola makulu okuddira ekibiina ky'omuntu n'enkisika nekyegatta ku kyange. Oyagala toyagala buli bw'ojjawo ekibiina ekimu n'ogamba nti kyakwegaseeko obeera olimba. Kituufu. Ne bw'olikwata famire y'omuntu n'okwata amaka ga mutoowo mukazi we n'abaana bamwe bonna n'obaleeta lwaga nti mwenna kati muli beewange wano. Ndiya kuwa mfamilizi bili. Webale, omusajja ono era ajja kusigala ng'agamba nti ono lwa kutusinga sente. Naye abaana bange mukimanyi tokalaba kamusa. Kamusa maama waako bambi mukataasa bakatwala. Naye be bayita maama we mbunga nani ng'omukozi akalabirira. Yakayonsanga ng'akaana akagamba nti tewerabira gwe tolimu. Nolwekyo mu competition njala kusaba nti unless ng'omuntu ya sarendarinze tojjangawo muntu. Competition bwe tujireka etuyambe erina bye tuyamba nga maliriza kampeni live example endala. Omuntu gwe twasinga okutegeera ennyo eyakyaka ennyo nnyo mu by'emmere y'enkoko yuga kiki enkoko okutunda enkoko biki naye along the way abalala bazze n'abalala abatunda emmere y'enkoko and all that naye nakola okunoonyereza nga bano abatunda ebintu by'emmere maize brand na biki busimanyi obulungo na biki oli ajja n'abijja ewa munne nga byamuweddeko olw'okuba yayina brandi naye ate ebintu tabirina n'abibrandinga nga bibye. They survive in business kubanga bane teyabajjaawo. Talina busobozi kujja bintu bi importinga from out munna alina obusobozi n'amukeepingira mu business for quite some time. So competition eri healthy is good for all of us. Let us embrace it. Okay, so omulabi ali eyo wayinza okuba n'owaddewo omuntu awulira obubi ku lwa competitor. So kusinziira ku bigambo bye tuwulidde competitor tomujjaawo naye there is a way you can coexist. Yeah. Kati mukadde ekibuzo ekisembayo kigamba otuba tutunulira competition eno oluusi waliwo bingi ebitujjira mu bwongo. Olaba competitor wo prices azongezza. Kati naawe n'oyagala okola otya? Ayongeze. Oba n'azisa. Naawe n'oyagala okuzisa. Oba n'akola ekintu bwe kiti. So tuyinza tutya ate okusigala nga kubanga buli business erina vision true ne values true tuyinza tutya okusigala nga tuli true to our vision values naye ng'era ne competition we are putting into consideration the competition naye nga ndete si buli mpewo gyezza gye tudda olw'okuba nti twagala to keep up with the competition. I think mu kibuuzo Rodini ne answer mweri. I love that. Buli business yonna yandibadde with a clear vision and mission. Bwe ntandika business njagala ki. Kakati
There are people abatandika businesses naye nga profit is not really the motive. So asobola okusala emiwendo n'agisa wansi nga bw'ayagala. Are you really sure nawe toli profit making? Yeah. So kiddayo ku kiri, if our business is about profits, I must be very sure nti ne bwe mba nzisa emiwendo wansi nsigala nkola amagoba. Yeah. Now business ezimu tezikuwa chance kuyimirira ku kazinga noga nti shianze songeza shianze sika. A good example nga bwe nkugambye Pepsi nechi ne Coca-Cola. Buli omu kyakola kikosa omulala. Era you will never mu Uganda mu yet to see it. Nandibanjogerera mu ignorance kuba soda simunywa. Naye sirabangayo soda omu nga amutunda 10 ng'omulala. Differences zino eziriwo ziri eno mu bifo ng'oli atunda kifo kye. Ekitali ekyo retail price emanyikiddwa. Enechupa ya 2, enechupa ya 10. Era babanga abeeteeseza bongeze. Omu bwayongeza n'omulala akolaki. So unless nga muli bwe mutyo naye mutaba bwe mutyo, obako ebintu ebimu by'ogamba nti omuntu ono bw'aba agaba mwegenderezanga nnyo ebintu eby'obwereere. Mu supermarket somo mulimu abatundiramu ebintu ne bawa bakiyita ki Rodini. I'm forgetting it. Oli n'abanga atundirako bizigo naye ng'aga nti bw'ogula ebizigo bisatu tukuwerako baketi, tukuwerako eddagala ly'engatto, ebyobwereere. Oluusi babeera bafulumya products ezili expired. Bibeerawo nnyo mu November. Webale. Oluusi bata Black November. Njagala ggwe weebuuze. Naawe olina ebiri expired obigatteko. Kuba ye oli, eno stock ebadde egenda kumufa. Saasi asigazzaayo omwezi nga gumu. Ogipushinga n'etamusalira ddala n'agitundirako ekintu ekirala the better. Nolwekyo while you get the account wakalunji, stick to your vision, stick to your mission. Yeah. However, bolaba munno kyakoze kekalika benchmarking getwa yogedde good practices. Yeah. Omuwendo kakati kitegeeza kugusa abalache bakola bannabe bali wansi ye natumbula. Galoza profit yo nage najukula muntu omu. Yeah. Okay, so obadde mulabi mulunji nnyo era tukwebaza olw'okuba nti weekumidde ku innovation corner. So tuwade tunulia obunyomero bunje nyo mu sekteni ya market research. Specifically, tuwade tunulia kuwa competition ya fe. So tuize, nti competition tekaba kabi nkano, wabula tusobola okubeera o, ni wanafe, abakole chintu chechimu, neche tukula. Na ya nti, tuino okubeera nga tumanyi, ensonga lwaki twatandika no business. Chechigendo tuya ambako, obutagenda left and right, wa competition je kutwala. So wade mulabi mulungi tugenda kusinkana mu episode endako era tusinkane bela bulungi.